Nabi sallallahu alayhi wa sallam abo yajja ngatu yigirizo obusilamu yatugamba mahadithi ya Tirmidhi nti omuntu yenna ku lunaku lw'enkomero tagenda kusimbula bigere okujjako ng'abuuzibbwa ku bintu bina oba bitaano. Naye yatugamba ekimu ku byo nti agenda kubuuzibwa ku buwangaazi bwe kye yabukoleramu, n'amala n'agamba nti agenda kubuuzibwa ne ku buvubuka bwe kye yabukolamu. Psychological obuvubuka buwangaazi, naye yabuggyayo mu buwangaazi n'abuseparatinga okulaga obwa importansi bw'obuvubuka nti si bulamu bwa bulijjo. Si bulamu bwaki? Bwa bulijjo. Ekitegeeza omuvubuka otusinga. Tagenda kubuuza bakadde kye baakolera mu bukadde bwabwe. Bo bayingiramu wali walmusilimiina ajmaina, wali nti buli omu agenda kubuuza wakyakolera mu bulamu. Naye watuuka ku muvubuka ye n'amujja yonoga nti obuvubuka si buwangaazi, buwangaazi naye buli special.